munjigga ku nsonga zisimanyi. Omu ku bakanyama ba Bobi Wine omuyite munange ate Ayitawa kyaddaaki avuddeyo. Birungi si birungi esayidi eno bye ngenda okubeera nga nkutuusaako. Ate nga wali omuyimbi munange ate Alien Skin kw'ossa ate ne Dr. Jose Chameleone tebeeguddeeko essoloti wabula ekitundu kye babaddemu bonna bye ngenda okubeera nga nkutuusaako mu maaso awo. Bampita Jaminati, nsinziira ku Jaminati UG. Kansooke nkutegeeze nti kasita obeera nga tonnaba kusubscribinga osubscribinge kw'ossa ate n'okulayikinga vidiyo. Kansooke munnange ate nkutegeezeeko ko wali n'obubaka obw'enjawulo obuli mu Getting Viral okwetooloola omu ku bakanyama ba Bobi Wine oba ba bodyguard be esayidi eno. Hayitawa kyaddaaki munnange avuddeyo n'atangaaza ku bigenda mu maaso ku nsonga ezitambula embu poliisi munnange ate by'emugamba bye yabba esayidi eno. Hayitawa avuddeyo ko wali, jjukira nti nno nkugambye nti omu ku bakanyama ba Bobi Wine oba Bobi Wine b'atambula nabo wali munnange ate abakuumi be nga ali mu kutalaaga. Wabula nga wali ebiraga avuddeyoko wali mu katambi akabadde kafuuse ensonga katuleedinze nnyo n'obubaka buno munnange ate bw'abadde ayogera. Sigenda kubeera nga nnonzalonza oba nga njogera bingi, kansooke nkuweekokko olabe by'abadde agamba. Wabula munjigga ku nsonga zisimanyi. Nze omuntu omu nawulidde ayogerera poliisi ng'agamba amafuta liita 2 nabba amafuta liita 2. N'ayogera nabba laptop, n'ayogera nabba engoye. Ayitawa nina omulimu njokya welding, siri mubbi. Enkyukakyuka endi mu musaayi kuba njagala, ate ne byenkola mbikola n'omutima gwange gwonna. Nze omuntu omu ne nnumba abasirikale, ne nziba laptop, ne nziba jama, kuba nawulidde nti babanoonya jama ejaminga internet. Nze omuntu omu ne nziba amafuta, nze omuntu omu ne nfumitafumita emmotoka ya poliisi emipiira. Nze omuntu omu ng'abasirikale bali awo batunula balaba abasirikale abaabadde mu mmotoka eyo. Bannayuganda mukimanyi bulungi nnyo nti gye tutambulira mu nguudo badiployingayo amagye, bateekayo poliisi. Mukiibi oyo atugoberera gwe mwalaba yakuba Sadan Magic ekitono ennyo, atambula n'abasirikale 5. Kiteeberezebwa nti ekyo ekintu kyatuukawo misana, era n'egyo emisango gye banteekako byagwawo misana. Bwe biba byagwawo misana, abasirikale Mukiibi baatambula nabo abasoba mu 5. Tulinako emmotoka 2 kabangali bambala bya black bamagye, nabo batulondoola buli we tudda. Tulinako kabangali ya EC y'abasirikale. Abasirikale abo bonna bonna abatugoberera basobola olaba nze civilian Hightower nga nnumba emmotoka ya munnaabwe ne batabaako kye bakolawo. Ebibuuzo bingi, ansa ntono, kubanga siri Superman kubeera nga era kitwala obudde bwenkana ki okubanga nze nalumbye emmotoka eya poliisi eyabadde ekola omulimu gwayo ogw'okubega. Nalabyeko n'emmotoka eyo gye bali mu kunteekako oba yeyo ng'erina number plate 3 ez'enjawulo. Simanyi oba mu mateeka kikkirizibwa emmotoka emu okubeera ne number plate 3. Yes, Okunoonyereza poliisi bw'eba ekola investigation zaayo ya ddembe okwefuula n'abalalu kuba beefuula abalalu ne ku nguudo. Naye mu mateeka kikkirizibwa emmotoka okuba ne number plate ssatu? Mbuuza bubuuza era njagala kumanya. Bannayuganda, Akireewo Eddie Mutwe ne Gaddafi Mugumya bali Masaka era bavunaanibwa. Omusango guli Masaka mu kkooti. Bavunaanibwa okuba nti babba essimu ya 20,000. Eddie Mutwe alina omulimu asala nviiri, saluuni eri mu kibuga wakati. Akireewo alina omulimu, Gaddafi alina omulimu. Babba essimu ebalwamu 20,000. Baava e Kampala bagende e Masaka babbe essimu ya 20,000 bagabane mmeka mmeka. Kya nnaku nnyo nti abakuumaddembe ate be beetabye mu kutunyigiriza oba mu kumalawo eddembe eri Bannayuganda. Nze kye nsobola obasuubiza nti ndi mugumu n'okweyongerayo kubanga bino bye tukola tebimenya mateeka wabula ate abamenyi b'amateeka be bamenya abafuzi abakwasi b'amateeka ate be bamenya amateeka. Aha, si byangu n'akamu munnange, nga bw'owulidde munnange ate ku bubaka obwo nkugambye nti akatambi ako kabadde kafuuse ettabbu ku mikutu munnange ate egy'enjawulo. Sigenda kubeera nga ndwawoko, kankwongereyoko wali. Munnange nga bikyagenda mu maaso esayidi eno okutambula wali, jjukira nti nno Chameleone naye ku mulundi guno baabadde munnange ate wali Soroti. Jjukira nti nno bakyagenda mu maaso munnange ate okunoonyeza ekibiina ekya NRM munnange ate akalulu esayidi. Wabula nga Chameleone yeeguddekoko wali e Soroti n'omu ku ffaani we ow'e Soroti esayidi awo nga boogezaako munnange ate okulaba. Baba, Mungu akuchunge baba, akuchunge wendo namba moja, namba moja ya Uganda, namba moja. Ila baru baru dele, naomba wewe tuwe, achana baru baru dale. Shotem shotem shotem, nyumbani shida fulani, fukuzwa kazini, atafanya nini? Mke wake amemtoroka, marafiki zake wanamcheka, shida amepata nini? Amechoka, dunia imejuta, wacha kulia, shida za dunia, hebu tulia. Namba 1 Ate nga ku sayidi y'emu jjukira nti nno nkugambye byonna byabaddewo munnange ate Soroti ebitambula wali ku Chameleone kw'ossa ate ne Alien. Alien naye yabadde mu kitundu era nga boogezaako okulaba ng'ali wali munnange ate nga wagoyingagoyingamuko crazy kw'ossa ate n'abantu be. Bameni, oye! Ani asoleza enteekateeka zange ez'okuba vibe mu Soroti mwana? Akebera miti mbeera nnyo. Ani abadde awo emulugunya? Sasa mwena mu agree? Tuli. Mubadde mugenda kwebaka. Mubadde mugenda kwebaka. Esayidi babadde wali munnange ate Soroti esayidi eyo. Bwe nti munnange ate bwe nkoze gwe kasita obeera ng'osubscribinze ebisigadde byonna